mubaka Kyagulanyi Ssentamu muyizi munnaffe bamuyisizza bubi ate etteeka bwe liryo si bwe liragira. Kale tetugamba nti omuntu gwe basuubira okubanga akoze omusango tebamusiba, naye engeri gy'omuyisaamu ng'omukutte. Constitution egamba buli muntu gwe bakutte, buli gwe batebeeza okubanga yazizza omusango, taba muzzi wa musango ogwo paka nga kkooti evuddeyo n'egamba yagukoze. Kati watya enkya kkooti bw'egamba nti omusajja talina kye yakola, mugenda kola mutya bye mutuusizzaako kati? Munnamawulire akwata ekifaananyi okutu kw'abantu kw'omuntu wa wansi atasobodde kutuuka mu mbeera n'omukuba emiggo okutuusa okumwasa omutwe. Abayizi twegasse wamu ng'essaawa zimaze okuyitawo, tugenda langirira week free lectures nga tetugenda kukkiriza kutuula mu bibiina kusoma.